Tukimanyi abamu tebakyagala bikuba ku leediyo, ku TV, basasula tuleme kuyitawo, naye mwe musigale nga mutuwagira, musigale nga munoonya music omulungi. Abanaatuwagira mukube ku lugalo. Nze ne bwe siyimba nnyo, kuba byenyimbye mubimanyi, naye njagala bino biyitewo, bigende ne bebikwatako. Tukimanyi music omulungi temukyayagala mukuba, tetumanyi oba babasasula, kuba omulungi tumuyimba, naye tetumanyi lwaki takyawulikika ku zi medias ez'enjawulo. Waliwo muli pulojekiti, mubambuulize media, waliwo abasasula obutakuba good music? Kuba tumuyimba, kuba tumuyimba byebya ddala. Nze bayimbi gye bali emabega bangi, nze ne bwe siddamu kuyimba nenkoma wano. Kanyanjule First Grade Band. Neyanziza Radio Sapientia, tugyebaziza olw'otuwa omukisa guno. Nze zimu ku radio ezisigadde nga zikyakuba good music, ne ba sponsors aba Centenary Bank. Amanya yenze Isaac Antego okuva Emityana. Nze nina n'obusungu, bannamityana we bali, bannasingo, nina n'obusungu, nyinza okuyingira mu politics ndabe. Ndowooza buli omu yeeyanjule, tuve eno. Ono. Badde munansonyiwa, naye nga nze bampita Likudi era Butira. Sirina bingi bya bagamba, naye nga bambi mwebale kuwagira First Grade Band yeeno. Amannya nze Jemima Namatovu. Banange, mwebale kwagala nnyo music waffe. Amannya nze Rachel Namir. Nze Mugambwa Livingstone Nyanama. Banange, yenze Aida Mugo. Mwebale kutwagala. Tokikola. Amanya yenze Henry Mwanje. Bannange, tubadde tetukyadeliveringa bulungi, naye ng'omanyi lwaki? Okweyawulayawula nga tuli eyo. Edda bwe twayimbanga nga tutuula ffenna nga musinjula. Edda bwe twayimbanga ffenna ffenna, buli yafulumyanga oluyimba eri gye twasookeranga, twabeeranga tuwulira ffenna ffenna. Time netuuka nga twawukanye, nga buli omu yeesudde gyakoze ki gye yeesudde. Nze ndi muyimbi wa live band mulungi nnyo, naye maze emyaka ng'ena nga sikyayimba live band. Kwegamba nga nina okunoonya engeri oluusi gye nkubamu endongo ena enaleeta vibe ku ki ku CD. Naye kati ke twakoze band eno, kakati ate mutege amatu mutuwulire. Bannange, katandika butandisi. Amanya gange nze Grace Tande Diva, Mama Grana. Bane, ndi mwana wa First Grade kati. Amanya yenze Robert Rota. First Grade Production, ebipya byonna bijja. Amanya nze bampita Motawi. Ndi fresh and clean from First Grade. Follow me TikTok, Facebook, Instagram, Motawi. Amanya yenze Namala Jovia. Abemawokola gye muli, nange ndi mu First Grade. Nze ndi wemawokola, naye ndi wano nange. Aha. Opiyo Mulugwala wa Kabaka. Wanzi. First grade material soldier. A one reggae soldier, Robert Reyes, First Grade Band. Waliwo ateyogeddeeko, saagala njogere, waliwo asigadde. Amanya MC Musoyiro, First Grade Band. Nawe jama. Radio Sapientia. Amanya n'eddoboozi KSN Nalongo. Nalongo Aizon, tukomawo, komawo Aizon, tukomawo. Amanya Cecilia okuva e Kasese. Kale. Okay. Bassebo ne bannyabo, nze lwaki nze nsembayo? Bano bonna bazzukulu bange. Nyina emyaka 85. But all in all, twebaza Radio Sapienza yesoose otuwa omukisa negamba mujje tukole ffenna. Bassebo mwebale nnyo ne bannyabo, tubakakasa nti bwe mutuwa amaanyi naffe tugenda kwekwanyakwanya mu busobozi bwaffe tubawe ekisinga. First Grade number one, ffenna tuwandike number one, First Grade, ffenna number one bwe tuti.